Joel Ssenyonyi, omuliro ojja guwulira. Nagambye, you come join lately in parliament. Nigga, you don't know nothing about parliament. Weparadinga, weparadinzi mbukooti, tolina kyomanyi ku parliament nebyonoonyereza byonna gasiya. Where are the reports? Batandise okulaga obadde oli enguzi mu kibiina. Ababaka bennyini bayimya bagaze cyangwa oba mu komiti nguzi. Abantu bali bebuuza, omusajja abadde mu struggle nga mukovu, eddakiika 2 ajewa biliyoni y'embaga. Omusajja agezze ddi bw'ati? Okukola mu kosase ng'olina omutima ogutali corrupt kizibu. Weetaaga mwana wa mugagga oba muntu yakula bulungi, kagamba nga woolaba Kiryowa Kiwanuka, Attorney General. Abo betwetaaga, kubanga mwana wa mugagga, omutima gwe mumativu. Naye kati bakiseke n'ennaku gy'olina okuza omwana wo omukazi wuuyo. Walimba abantu nti wali virgin. Jjo waliwo omukazi yankubidde, yali girlfriend wo, kyokka wajja walimba omukazi nti omufuna wali virgin. Naye tukuwooninga, ogenda guwulira omuliro. Nenakawa oyinza okwekanga nga yekwekanga, tojja kudda. Where are the reports? Fake Ssenyonyi neyeparadinga mu bukawunda bw'omukiyembe, nalowooza ayambadde nnyo, naye oli mudongo boy. Nze senga ndi member wa parliament, wandirabye ku kyebayita okuba member wa parliament, naye oyambala miziina neweparadinga ngaow'amaanyi neweyo yegwe bakiseke. Simanyi bakiseke, toli muganda, oli musajja mulala nnyo. Walimba abantu, kyova okozesa erinnya Ssenyonyi. Erinnya lyettuufu lwaki olikozesa? Bakiseke, simanyi abansekese, lwaki tolikozesa neweesiba kulya Ssenyonyi? Abaganda, oli muganda gwe, naye njagala okukulabula, Ssenyonyi, eno gye wawalampye etokota. Tugenda kukulaga amaanyi gwe. You cannot